Bera yengudo mugwange mbi ngezisinga zono nesolo inkube fudemba bote dizani sandiko kubomoka yewaliriza speaker wa parliament Annette Anita Among okutegeza nga parliament bwetekeddwa okuyisa ensimbi ezimala okuddabiriza n'okuzimba engudo mu mbalirira y'omaka gw'ebyensimbi 2023-2024. The roads are cut off. You cannot go to Katonga is cut off, you cannot go to Masaka, you cannot, the whole country is awash of what is happening on the rains. The communities are cut off, they cannot travel. Yesterday my deputy went to Bushenyi. He had to use the longest route, additional 182 kilometers. It is terrible. Ono okwogera bino abadde aggulawo olutuulo olwaleero ng'agamba nti wadde ng'ensimbi mu kiseera kino teziriiwo bo ng'ababaka ba paalamenti bateekeddwa okuyisa ensimbi gavumenti ekola ogwayo okuzinoonya. As we do the budgeting this time, we must consider the issue of the roads. The roads must be worked on. Bo ababaka ab'enjawulo bagamba nti ekitongole ekizimba enguudo ekya UNRA okulemererwa okuzimba enguudo entono mu bitundu eby'enjawulo kye kiviiriddeko obuzibu ng'amakubo amanene we goonooneka. Emmotoka zisanga akaseera akazibu kubanga amatono gali mu mbeera mbi ddala. To the common user commodities, they are going to be automatically expensive because this is the route that we use for trade. Right, Honorable Speaker, my submission is why can't we have the graders? I know it is raining. But we can have the graders now on Sembabule Mbilizi Road such that we can divert the traffic from Bukoma Nsimbi to Masaka then to the western region. So right, Honorable Speaker, I beg this house to really help me and recommend that the machines, all the machines in Uganda go to Sembabule Mbilizi Road. Such is purely an encroachment on nature. Madam Speaker, wetlands have been encroached on. It is a time bomb all over Uganda, Madam Speaker. And Madam Speaker, we have a body like NEMA that is supposed to protect the wetlands and the environment in this country, Madam Speaker. Madam Speaker, when it comes to appropriation, Madam Speaker, we give them peanuts. Wano minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi n'amakolero David Bahati ategeezezza paalamenti ng'enkiiko wakati wa minisitule y'enguudo ekitongole ekya UNRA ne ssaabaminisita Robin Nabbanja zaatandise dda era nga waliwo n'ensimbi ezaafuniddwa okusobola okuddaabiriza enguudo zino mu bunnambiro. And we will update this house tomorrow on the progress we are making, but government is concerned and government is doing something about the current situation. Ababaka abava mu bitundu bino ebyakoseddwa omugga Katonga baagala gavumenti era b'engeri gy'eyinza okukolamu enguudo endala okusobola okuyambako ku mwasanjala. Nti omuntu bw'abeera e Masaka ne bagamba nti omukyala azadde mangu yeetaaga kulifaringa Kampala ndoza mulaba obulabu obuliwo olina kukwata kuba evira December buli ate weetoloole. So kitegeeza nti saawa eno nga gavumenti etubuulira nti egenda kukola ku Katonga, omulimu gwa Katonga munene, twagala bakole ku Sembabule Mbirizi. Ensonga lwaki twagala Sembabule Mbirizi nti bw'otuuka Sembabule mu tawuni gw'agenda embara teweetaaga kudda ate Masaka. Aa, gwe weeyongereyo kilomita ziri 36 okuva Sembabule okutuuka Mbirizi. Kitegeeza nti abantu tuba tubataasiza kilomita zinga 5 ezeeyongeramu. So nze nkubiza gavumenti ya Uganda nti eno business abali ewaka eyo lainzo ganti nze sitambula tebinkwatako, bino bigenda kusanga mu nsawo ku bintu by'okozesa, ebbeeyi y'ebintu egenda kulinnya kubanga transport buli weeyeyongera. Kitegeeza n'ebbeeyi y'ebintu yeeyongera kubanga ona sente gw'ojja zisasula final consumer omuntu asembayo. So nsaba gavumenti ya Uganda, gavumenti eno eyagaliza abantu baayo, nze ebyuma byonna kati singa mbisuubira kuba ku Sembabule Mbirizi, kutereeza luguudo olwo zibenga trailers ziyitako ne zitwala ebyamaguzi mu West. Batekewo bridge abantu kwe basobola emmotoka ezimu kwe zisobola oba yinza okugamba nti ez'ebyamaguzi zisigale nga ziyita eri naye nga bakole olutindo lwa ddala nene wane Kabula Soke nalo bakole olutindo kubanga bo bakola olutindo emmotoka zisobola okuyitawo kubanga ettaka abantu bayinza oddigumira oluguudo lw'ettaka eno olwa Tamak olwa Maramu olumu. Kulaba okwange Ministry of Works, Ministry of Transport beteeketeekenga mu budde obw'omusana naddala sports areas eziri dangerous, naddala ezirimu amazzi, eziri mu kiko, eziri mu nsozi, bazikolengako abantu baleme okubonaabonanga mu kaseera ate oboolyawo ak'enkuba. Sebugenyi Joseph yakusakidde eggulire lino Crack ATV amalindirire.